Mbalira y'omwaka gw'ebyensimbi ogwa 2016-2017, embalira y'amaka ga pulezidenti yayongezebwa okuva ku 16,000 okutuuka ku 25,000. Ekigendererwa kyali kutangira amaka ga pulezidenti okusaba ennyongereza olutatadde. Ng'ebula omwezi gumu n'ekitundu omwaka gw'ebyensimbi guno okuggwako, amaka ga pulezidenti ge gamu gakomyewo n'ennyongereza ya 23,000 ze baagala mu bwangu ddala. Bw'abadde alabiseko mu kakiiko ka Paalamenti akakola ku mbalirira y'eggwanga, minisita w'ensonga za pulezidenti Esther Mbayo ategeeza abaka ng'ensimbi ze baba abo bazisaasaanya zonna, kyokka ng'emirimu egikolebwa mu maka gw'ebyensimbi guno gikyaliwo. Okusinziira ku minisita, mwezi gumu n'ekitundu amaka ga pulezidenti geetaaga 200,000 okusasula amazzi, amasannyalaze n'amasimu, obuwumbi obulala 5 za nsaasaanya enzibire, 400,000 za kusasula ensuwa y'ennyonyi za pulezidenti, 900,000 za kutambuza pulezidenti munda mu ggwanga, 300,000 za kutambuza pulezidenti mitala wa mayanja. Ero selection za postponing bwa over 15 billions. Bilioni 15 zokka. Ne wano billions 9 zitekeddwa awo kubera nga za kutambula ko inland oba bagambye kutambula ko wano ne wali. Nti amaka g'omukulu president gakozesa amazzi buli lunaku ga milioni 3 eza Uganda. Kati aga amazzi gateeka okubandoza bagajja Saudi Arabia nga gazamuzamu oba galimu obuwoowo bwa perfume. Kati amazzi gabadde bagamba nti bakozesa minowoto okola ki? No, state house nnene nnyo okusinga bwetulowooza nti entebe. Kati tugenda kuwa komiti ensansanya. Ababaka era bategeezeddwa nti omukulembeze w'eggwanga atambudde nnyo emitala w'amayanja okusinziira ku nteekateeka eyali ekoleddwa. Ono yalina okutambula mu maka g'ebyensimbi guno emirundi 25 gyokka, naye kati yakatambula emirundi 30, ate nga n'abagenyi balina okukyaza nga bava emitala w'amayanja mu maka g'obwa pulezidenti balina okuba emirundi 15 gyokka, naye kati yakabakyaza emirundi 20. Kitegeeza nti embalirira ya state house yeyongedde nnyo olw'ensaasaanya eno. Tumubuuza sente omukulu zasansaanya buli lunaku ze twamwa mu budgeti ziri miliyoni za Uganda 672. Bw'ogattako ennyongeza oweza miliyoni 750 buli lunaku. Ababaka abamu bawuniikiridde bwe bakitegedde nti state house yasaasaanya ensimbi 240,000 ku kakiiko k'abantu 9 akanoonyereza ku mivuyo mu ttendekero ly'e Makerere mu bbanga lya myezi 6 gyokka. Ezimu ku nsimbi zino abakulu ku kakiiko kano bazikozesa okutambula emitala w'amayanja mangu omuli Amerika, Malaysia, Kenya n'ewalala okwetegereza engeri y'amatendekero gye gaddukanyizibwamu. All of us know that the university had been closed, and in order to reopen it, they had put a committee of inquiry, which committee was instituted and put in place, and the president directed that should be funded by state house. Mu myezi 6 kage kasasanya bagambye bagenda kukasasanya ko bilioni 2 n'ekitundu. Bwoba otunuulidde obwetaavu bw'eggwanga n'otunuulira abantu abaffe enjala olwaleero, n'omanya nti mu malwaliro gaffe tewali ddagala, ebintu nga bino bitandika okutweraliikiriza nga ffe ababaka ba paalamenti. Singa paalamenti yisse ennyongereza eno ey'obuwumbi 23 yakwongera okubuwumbi 4 ezasooka okuyisibwa mu mwaka gw'ebyensimbi guno gwe gumu. Habad Ziwa, NTV ya Kaungezi.